ekyo kinafuyiza ekibiina. Era olaba mu bitundu byonna wano mu Buganda tulina b'MP ba Nuupu 55 naye buli kifo kyonna babasimbyeko abantu abalala ng'ate abajja okubasimbako batumibwa kitebe. Siga nti abantu ba bulijjo bebaga nti ono takoze tuleete omulala ne ekitebe kye kibatumya okuba nafuya. Kati enkola eyo egenda kunafuyiza ddala ekibiina weesange nga n'okuweza aba MP 30 mu Parliament ejja kigenda kubeera kikalubu. Kati enkola eyo si ntuufu. Twali twasaba munongosereza y'ekibiina kya NUP nti okulonda ababaka abanantu abanaayimirirawo mu kamyufu kibeere kya constituency. Ebibiina byonna ebisobola okugenda mu maaso mulina okuwa omukisa abantu abalonzi bo ne bababuulira ekiri ku ground kye bayita akamyufu. Naye enkola eno nti omuntu aneesimbawo alondebwa kitebe, eyo enkola ereeta abakandidate abanafu, ereeta abakandidate abatasobola kuyitamu. Mujjukire nti mu kalulu kali akaggwa twali tulina bakandidate abasukka 300 naye twasobola kufuna abayitamu 57. Kati ne tubawa amagezi abakulembera ekibiina ng'ensonga eyo yeetaaga kutereeza. Naye tutuuse ogenda mu kalulu nga tetereezeddwa kubanga baagala basigaze amaanyi mu luzungu kye bayita patronage nga gamba be balonda muzindira ku ntoli zaabwe. Ekyo kinafuyiza ekibiina. Era olaba mu bitundu byonna wano mu Buganda tulina b'MP ba Nuupu 55 naye buli kifo kyonna babasimbyeko abantu abalala ng'ate abajja okubasimbako batumibwa kitebe. Siga nti abantu ba bulijjo bebaga nti ono takoze tuleete omulala ne ekitebe kye kibatumya okuba nafuya. Kati enkola eyo egenda kunafuyiza ddala ekibiina weesange nga n'okuweza aba MP 30 mu Parliament ejja kigenda kubeera kikalubu. Kati enkola eyo si ntuufu. Enkola entuufu yalibadde nti constituencies ze zikuba akalulu kwaba abeesimbyewo mu kamyufu ne bajjamu ani gwe balowooza nti asobola. Era obudde buno ekibiina kyonna ekyagala ogenda mu maaso kyalibadde kyatuma dda teams ku ground okusobola okunoonyereza nga babuuza bali bennyini abalonzi ba MP baffe bano bayimiridde batya, bakoze bye mbadde mubasuubira. Eyo fayiro ne babeera nayo. Kakati n'olyoka ogenda mu kamyufu nga n'ekibiina kimaze okuwabula kyaddembe okuwabula abalonzi baakyo naye nga kibijje mu bantu. Naye enkola eno eriwo enafuyiza ddala. Tosobola kubeera leader of opposition, spokesperson w'ekibiina n'ogenda Bukomansimbi mu district ekulemberwa Honorable Veronica owa Nuupu ate n'omukubira mu bantu be. Ekyo kiba kitegeeza nti ekigendererwa kyo kunafuya kibiina kyo kyennyini. Enkola efaanana bw'etyo si nnungi, si ya bukulembeze, tetwala politics mu maaso. Yozayoza mukwano go Mwanga Kivumbi bamuwadde wa Vice President Buganda. Omuntu yenna bw'afuna ekifo kibeera kya bugunjufu okumwagaliza okukola obulungi. Naye tekitegeeza nsobola okwagaliza mukulu Kivumbi okukola obulungi naye tekitegeeza nti ekyo kiba kikakafu nti agenda kukola bulungi. Ye yalina okulaga nti ekifo kibamuwadde akisobola. Yalina okulaga twamuwa obwa chairperson obwa Buganda Caucus. Kati ekya Buganda Region si mupya mu kikyo. Ekibuuzo ekijja okubuuzibwa buli abukoze atya mulyoke mufune essuubi nti na buno obwa Deputy President nabwo agenda bukola. Ekizibu kyayina nti n'akaseera kakompaawo naagwa tugenda mu kalulu naye tumuyozaayoza okufuna ekifo. Magezi kigomwa okuvunuka bino byonna kuba omukulu yabadde ayogera yamugambye nti abayambe addemu okubayunga ku Buganda. Omukulu yamugambye abayambe addemu okubayunga ku Buganda naye abantu ebikolwa n'ebigambo biteeka okukwatagana. Honorable Medard Sseggona y'omukulembeze waffe mu by'amateeka mu kibiina. Yagenze ku kitebe kyaffe ekya Nuupu ebyamukoleddwako mwenna mwabirabye. Kakati bw'okola ate n'oyogera birala
kati simanyi ndaba omulimu gwe bawadde mukulu Kivumbi nga gugenda mubeerera muzibu kubanga ebikolwa tebikwatagana nga bigambo byogerwa ate abantu basinga nnyo okutunulira bikolwa. Magezi kigowa abantu abalaze amaanyi ku ground naye nga bali mu lusuubo ofuna kaadi ya Nuupu bakole ki? Njagala kujjukiza abantu bonna abeesimbyewo n'abo abali mu betuyita ba incumbent abali mu parliament ne mu bitundu ebifo ebirala. Amaanyi galina abantu abalonzi. Abalonzi balina obusobozi okuwa omuntu gwe baagala gwe bawuliramu emirembe ng'oggyeko kaadi y'ekibiina. Kaadi y'ekibiina esobola okukugatako kyekugaseeko naye bangi be baawa kaadi era ne bagenda oziwa nga tebajja kuyitamu kubanga abantu abalonzi kye baagala bakimanyi. Kakati ffe be baalonda abantu bagenda tupimira okoze eki okusinziira ebyakulondesa. Tebagenda kupimira bupimizi ku kibiina. Akalulu akaddako kasinga kagenda kubeera ka individual merit nga kasinziira ku muntu by'okoze. Okoze bye bakusuubira. Kakati abantu abaagaana okukola nga balowooza mbu ekibiina kyekyabalonda bagenda kusanga obuzibu ku ground. Ate abo bangi mu kibiina kyaffe tebaakola, babadde mu bijaguzo, babadde mu kuyisa bivulu wansi. Abaabalonda tebalina kye baabakola. Kati bw'onoddayo mu nkutte bukusi bendera mbu bampadde ekibiina kimpadde kaadi ogenda kusanga obuzibu. Ekyokuteeka Muyizi okumutwala e Masaka nga gwe awangalira e Masaka olabawo impact y'ekibiina mu kifo ekyo? Okwawukanako ebitundu ebirala, ekitundu ky'e Masaka ne Buddu nga bwe mumanyi aliko bannannyiniyo. Kakati tojja buzzi ngenda okufuna ekirowoozo gy'oyimirewo ekyo kituufu naye okugamba nti ogenda kuwangula abataka bannannyini Buddu bannannyini Masaka bajja kutuula nga bulijjo bwe bakola era manyi baatandise dda ku lukambe lwabwe bamanyi okwehundaganya ne bajjamu ebituufu. Mukulu Muyizi bw'anaaba y'omu ku bataka abo nga bwe bamanyi bwe balabamu omulamwa ajja kubeera n'omukisa. Bw'anaaba si omu ku bo Masaka si wa bigambo bugambo kyokka. Masaka balaba obuvu bwo, balaba ennonozo, balaba obusobozi bwo, balaba ne by'okoze. Kakati eyo constituency mwe yazze, constituency nkulu nnyo mwe muli ekitebe eky'obukatuliki diocese mweri ekereziya mwetudde. Nyendo Mukungwe mu kibuga ky'e Masaka bizinensi yonna esinga obunene ey'ekibuga eri mu sayidi eyo. Bannamakolero, abasuubuzi, buli muntu yenna ali mu sayidi eyo. Amasomero mangi nga mwe mugamanyi agatuweeseza ettutumu mu Masaka gali mu sayidi eyo. Kati mulimu abataka bangi bajja kukubaganya ebirowoozo byabwe mu kiseera ekituufu. Manyi nti we tunaatuukira ogw'omukaaga awo amaloboozi gaabwe gajja kuba gavuddeyo.